Bane mugamba mutya kale ensonga za Sonnyenyi twazirabye kyawedde webale kuwasa taata congratulations webale kuwasa banange Sarah Henza nga bulijjo muli mutya mwebale kubeera mu covid nga mukwumye nga muli balamu mwebale kola mirimu mwebale kwambala mask ne sanitizer nkibajjukiza bulijjo naye ensonga endeese olwaleero sirina kaseka yadde akemoola yadde akakola katya leero nzize ndi munyivu ensonga endeese okwogerako ye ya Big I ne banne naye bannange bannayuganda tumanyiddwa mujooga Big I mujooga ne banno mujooga basajja mwe mujooga kubanga Big I nga sinaba kugenda ku nsonga ndala yonna kansookere ku Big I ddala gwe nga sinagenda ku banno Big I okola mulimu ki gwogamba President Museveni akusasule sente Iye bannange bantu ki banene abaconnectinga abantu olina akeera ku makya n'agamba nti olw'okuba nina erinnya ndi serebu njagala genda wa President Museveni ampe sente ne mutuuka abantu nga banja abanoonya President Museveni ne babalagane ku ma TV nga babatemyeko ebitooke byabwe ettaka lyabwe balisenze nga babonaabona ne banoonya President Museveni ku TV n'abula mwe bani ababatwala ewa President Balamu oba kino kiinamu omukono bannange kisusse kubanga kati the situation is going out of hand omuntu sebo nayimirira ku TV mbuba Big I mbusimanyanga obanja milioni simanyanga 16 simanyanga ogenda wabira president simanya okola mulimu kyo gogoyagala okusasuza wakola mulimu kyo gogoyagala okusasuza kati mu Uganda okufuuka celebria gwafuuse mulimu nti omuntu wafunayo ko kulinyanga agendwa oba bani ababatwale wa president simanyi nga mubanja sente banange ezo sente za muwi wa musolo ezo sente zaffe banna Uganda ezo sente fa bazikola olina akeera ku macha tewali abantu emmere akawunga kabagwako dabagala mmere endala abantu mu malwaliro temuli madagala abantu bagala mirimu gyabwe giggulwewo abaana beetaaga obuyambi abantu tebalina mmere abantu bali mu mbeera mbi abantu amalwaliro balwadde beetaaga buyambi obuli visible eggwanga lyonna ddwadde enjala ebaluma abantu almost 80% of the population Big I novayo n'ogamba mbuba kuwe sente zaki wakoze mulimu ki wakoze mulimu kyogwo ne ate Big I toswala mbantu bonna gwatandivuddeyo kubanga wano mwagenda ddanne mulaba president ne baba wa sente Big I gwe kenyini n'okuba ebifaananyi simanyanga bakwadde sente bakuwadde ente kati ziweddewo mbokuba n'oluyimba bannange kirabika we tusirika mulowooza tetulaba bintu bigenda mu maaso tukwoyo okwonona sente z'omuwi w'omusolo oba olina kye wakola oba wakola campaigns bakusasula dda toyina sente z'obanja sente zireke baziguliremu abantu emmere sente zireke baziguliremu abantu abayina baziguliremu abantu emmere baziwemu abantu mu ddagala mu malwaliro abantu bagala mmere yabagwako dda bukyanga covid atandika kati myezi 3 sebo bakuwa sente mbwera bakuongere zaki genda okole genda olime genda mu kyalo olime ne banno bonna abalala begattira mu Uganda Beggars Association Uganda Musician Beggars Association sente oyagala zaki genda olime oli muvubuka w'amaanyi oyine oli wakiwago sente banakuwaza mukeka genda olime genda oteme ebikata genda okuba ettanuulu genda mu kyalo genda okole ebintu ebirala mbu president bampe sente banyongere n'otunuulira omusajja omukulu ataswala bulijjo nze Big I nkwagala ngera ngamba lwaki Donzera ayogerera Big I ebigambo kituufu akwogerere Big I woba osobola okuvaayo n'ogamba simanyanga ogenda kusuwinga gavumenti simanyanga biki kituufu Donzera akwogerere byonna byakwogerako bituufu mujooga abantu bakwongere sente saba omuntu navaayo ku TV sinagwe weka sina Big I yeka abantu bangi navaayo ku TV mbu bampe sente zaki mutuleke wama mbeere bulungi ate guno omulanga ngukubira Balamu nzaagukuba nze Sarah Henza nzaagukuba Balamu guno omulanga ngukubidde lekera otwala abantu wa president tebalina bye bakola Big I toli presidential advisor tebakulonda tebakola biki n'abantu abalala Balamu mutuleke genda olime
sente wezibaza kugwa kugenda olime genda okabala ebikata bonjagala sente wamma mweraba mubeere bulungi mwekuume covid munaabe engalo mwambale ne masks mukozese ne sanitizer mbeere waka mu keeping ne social distance otherwise mbagala nnyo mweraba